kikyali kizibu eri ababadde ku mikolo gy'eggwanga egy'okukuza olunaku lw'abakozi mu disitulikiti y'e Namutumba okukkiriza nti ddala retired Colonel Charles Engola abadde minisita omubeezi w'ensonga z'abakozi kati z'embuyaga ezikunta. Ono y'omu ku baayogedde ku mukolo guno era n'atenderezza obukulu bw'omulamwa gw'olunaku ogw'okutumbula empisa ennungi ku mirimu, okugoberera amateeka ssaako n'okutumbula ennyingiza. And therefore calls upon everyone to support the promotion of positive work culture and ethics. Ebimu ku bigambo bye byazzaayogera byeyoleka lwatu ng'ensonga z'embeera z'abakozi mwe bakolera bwe zimubadde ku mutima. Ne mu Juni w'omwaka oguwedde bwe yali yeetabye ku mikolo egy'okwefumiitiriza ku ky'okukozesa abaana emirimu emikakali, yalaga okutya nti singa abaana tebafuna kuyigirizibwa bintu ebisobola okubabeezaawo mu bulamu obwa bulijjo ssaako n'obutasoma, kyakubaleetera okukola emirimu egitabasasula bulungi mu kiseera nga bakuze. Without basic skills and education, children when they become adults will remain in low-paying jobs and often dangerous work. Charles Engola abadde ayayanira nnyo enkulaakulana y'ekitundu ky'Elango gy'abadde asibuka, era mu 2016 yali ssaabalabirizi wa Uganda Bishop Stanley Ntagali bwe yali atongoza ekifo ky'ekijjukizo eky'abantu abaafiira mu lutalo lwa Kony ekisangibwa mu disitulikiti ye Oyam. Yanenya abakungu ba gavumenti okusuulirira ekitundu kino, n'asaba gavumenti ekifo kino ekya Abok LRM Masaka Memorial Site kitongozebwe, era buli mwaka wabeerengawo okujjukira okw'enjawulo okw'abantu abaafiira mu lutalo luno. So this is the same thing which happened in Balo. Same atrocity which was done there is also done here. But no government official has ever come here to do what is going to happen. And this will open way where we feel every year what is done in Balo should be done here also. And we feel the government, the church, and everybody in this country should remember these people. Because this is something which was too big. Retired Colonel Charles Engola ebigambo bye abadde abyogera mu ngeri ya mpola mpola, wabula ng'abiggumiza mu ngeri y'okuggyayo amakulu g'ekyo ky'abadde ategeeza. Wafiridde ng'akyali mu myaka egiweereza wadde ng'amagye abadde yaganyuka. Ani Walukatamba, NTV, Akawungeezi.